yesimbaniza kade kano mwasibye mutya amuli mutya nenda kubasaba mu subscribing munyige ne kukade bajita Faadi TV yuji abali mugwange lya kata Saudi Bahrain Omani mbebaza nyabagama anti muri bamanyi nyo kupanga mujye kumirako updates zomba nazo each and every single dendozo mulenkira bambi abadde janja bagloria ebanga lyo nalyo na mukuru muwongi abadde tayo sawo nakunga tazize ko kulambula ku gloria enwe muwongi abadde bambi afayo nnyo ere gloria era alwanye nnyo abasajja twagamba anti gloria agenze okufanga mukazi mugumu nga mukazi mugumu bambi alwanye n'obulamu n'ebyaganye byaganye mukazi wattu byaganye bade badawo ne banyumyanga mu bambi nga muzamu amaanyi n'ebintu byaganye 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 era nga wadde bibuuza nti enwe muwonge yaani enwe muwonge ye munnange yabadde asinga okubanga akola ki yabadde asinga okubanga abeererawo gloria okutuusa gloria wasiza omuka ogw'enkomerero mujimpereka like video na tumu subscribing ate munyige ne kade enwe muwonge amunnange byebyo akoze kyonna kyasobola ensimbi yafubye okulaba nga ziwera ez'okuza gloria basonze ensimbi ne basonda ensimbi byonna nga eno muwonge yakola ki yasinze okuba nga ateekamu amaanyi okulabika nga omulambo omubiri gwa gloria agukomezebwawo e Uganda nabagambe nebagamba ati gwatuuse olunaku lwaggulu sande ssaawa 5 ez'ekiro era nga eno muwonge saa zino akonfamize nagamba nti ate kati bali mukola ki mu kuteekateeka kuddamu kusonda za atasha Tasha na yeji ali nabagambe Tasha yasoka gloria okufa ne Tasha akyali yo Tasha nebagala kumujja mu firiji gye bamutereka akomezebwa Uganda awebwe bakadde bamuziike abaana bangi abafa eno kubanga n'okufa kwa Tasha buli omu yali yeebuuza afudde biki ebibata tebitegerekeka kiti alipoota story ki Alipota z'abaana bana abafa story ki kubanga wetegeeza obulungi okuleka oli omukyalo gwe nabagambi yeewanula ku kizimbe n'agwa n'afa naye bano batasha gloria magi enfa yaabwe confusinga okufa kwabwe kutabulira ddala naye nga byebyo mwongere okubanga mukikumiteko subscribe atonyige ne kade enwe muwongi ayinza obutasobola kuziika kubanga ayina mikwano gye abamukiikiridde ayinza obutasobola kuziika kubanga yiba balaba abamukiikiridde kuliko bane abavudde Dubai aba SB4 Media avudde n'asaba bannayuganda obutabako kye bakola SB4 Media bamuleke ano muwonge abagabe bane musajja mumuleke abonna bonna abamulinda abamwewerera okumwataakinga kulumbe abagambye nti banenge mumuleke omusajja mumuleke subscribe atonyige ne kade munange byebyo subscribe atonyige ne kade Faadi TV yuji enwe muwonge ayinza obutasobola kubanga aziika ayinza obutasobola ninga era nga byemu kwebifaananyi bya enwe muwonge ng'akyadde mu ddwaliro ogenda okola ki ogenda okubanga asinkana ha gloria tebibadde byangu abadde ng'amugumya mukazi wattu alwanye n'obulamu olw'ensonga nti babadde ngawo abamugumya abamugamba ati munnaage asigala nga olwana n'ebyaganye enwe muwonge yoyo amukwaba bakole ki abakuliddemu okubanga basonda ensimbi ebiri siriyasi va ku biri ebyasooka waliwo abasooka okubanga bazisonda ne bazikekejjwa nako nesigalawo ntono nga obabawekumi balipootinga yo etaano kati enwe muwonge we yabijjamu byatambudde kirya naku bunaku nga omubiri gukoze ki ngombiri gutuuse mu ggwanga Uganda enwe muwonge yoyo era bambi akoze kyamaanyi nnyo
akoze ky'amaanyi nnyo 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 ku bulamu bwa Gloria ng'akyali mulamu newabadde asiza omuka ogw'enkomerero kubanga buli muntu yabadde yasobeddwa wa ensimbi gye zigenda okubanga aziva ne Enemwenge yakoze ki yataddewo ataddewo embeera yakoze ekyamaanyi yakoze buli kimu ekisoboka okubanga omubikola ki omubiri gutuuka mu ggwanga Uganda mubali nnyo okubanga mugi followinga musubscribinga ate mugige ne kale bagita Faadi TV iyugi mwabali e Saudi bagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mugiye kumirako updates zomba nazo buli lunaku olukya ku nsi kuno bamita Enwe Muwonge mwana mwala bwati bwe yafudde Gloria bwati bwe yafudde naye ng'ekyaliyo n'abalala bannange wakyaliyo n'abalala abafudde abakyaliyo bali mu zifiriji bali mu ggwanika abakyaliyo nabo beetaaga kudda bannange kati saazo bali mu kisonda za Tasha olunava kuza Tasha ate badde kuza Maggi bwegamba kusonda mpola era nga Enwe Bunira abirimu Enwe binabirimu Enwe akoze kyamanyi bambi bana abaana batashiza nnyo afayo njeri abaana bano bambi bano bankuba kyeyo Enwe afayo nnyo nga bw'okyolira yes ebisizigano wetegeza social media a platform zezisinga apostinga yo baana bankuba kyeyo bakwatako bwe bityo ngeri gy'okubayambamu bwe bityo era kugamba bundagi afayo nnyo kubankuba kyeyo nenga munange ne mwana Gloria abadde mufaako nnyo omuntu magwa ku muntu gwe bunaku nga bwabagenda okukola asokera mu ddwaliro enomonga yana ne basinze bangi aina basinze bangi menye bisesinge lyabagamba kakoleki abasinga basuka kulinda muntu okufa ne enomonga amubeeredde ne enomonga amubeeredde okugamba mbeddewo bintu bingi nnyo bambi era yeetaaga okusiimibwa musajja mukulu ono Enwemwonga akoze ekyamaanyi era akoze nnyo naye biganyi byaganye kubanga olaba ne mukumi w'omubiri gw'omugenzi era ataddewo embeera bambi alwanye nnyo abasinga badde baawanise nga abasinga baivuddemu dda anti ati nsimbi abasinga zebakuŋŋanya ate abamu zebakola ki zebatwala awo weyagidde n'akola ki n'abagamba nti banange mukolebwemuti temuddamu okutuulaku sinte zaki zakuzza mubiri gwa Gloria mulekeraawo kuzitoolatoolako mulekeraawo zikekejulako n'ateekawo embeera n'akola ki n'afa okulaba nga ensimbi zibula era nnaku mbagambe zabadde nnaku ntono nnyo ensimbi ne zula Gloria agenda kubaziikibwa entuŋŋamo olunaku olw'omukaaga lunaku olw'enkya olunaku olw'omukaaga nsibensiba tewayinza kubaawo kyengi yonna sibe nti wayinza okubaawo enkyukakyuka yonna ku by'okuziika Gloria mpoziko abafamire nga balina kye bakozeewo kye bagambye nti kino kikyukemukko mpoziko tomanya naye nga sisuubira kyamaanyi nnyo ndaba nga ndowooza olw'enkya lwe luli faino okuba nga Gloria aziikibwa mu bitundu by'entuŋŋamo kitalo nnyo bambi ekya Gloria ng'ejja ku mawulire ga trendinga naye nga omusajja mukulu yabadde ababeerera yasinze okubanga amubeererawo buli lunaku ng'akira mu ddwaliro okumucekingako afa okulaba ng'alikiriya yafunye ku kyokulya bina twatugende ng'afa okulaba ng'akola ki ng'afa okulaba nga abimanya si byangu naye nga kitalo nnyo bambi ekya Gloria kitalo nnyo abenganda si masiga gokka omulambo omubiri bagukimye entebe ne bagutwala entuŋŋamo ali nteekateeka ya kuziika Gloria mukazi watu bambi ntiisa miranga na maziga byokka si byangu ne munaage byebyo ntiisa yokka na miranga na kwaziirana abulamu bwe butyo bagamba nti kyetwafuna bwa ddembe era gye miranga amagya n'abagenda obulamu bwa bbanja bwe tulina obulamu tewali kabulinako bwannannyini era omuntu bw'otta munno omuntu awo mba sikutegeera nze oli atta munne mba sikutegeera kubanga nawe obulamu babutwala obwo bwa bbanja kati ose munno nawe togenda kusigala ku nsi nawe obulamu bwolina bwa bbanja obulamu fenafena tulina bwa bbanja tuyina bwa bbanja babutwala essaawa yonna
kitalo nyo bambi echa gloria ntisa na maziga biebyo ebitambula tambula akadde kano bagambi wantu ngamu eno mongi yo abadde asinga okubanga amufaako oyo yasinze okuteekawo embeera asinze okumufaako yasinze okufa okulaba nga ali bulungi buli lunaku nga amucyekingako kawungeezi ku makya ng'annyuka ne wabeera agenda okukola afa okulaba nga yafunye ekyokulya yafunye ekyokunywa bambi mukazi wattu byagaanye eno mwange yakuba akoze kyonna ekisoboka naye ebintu byagaanye era kyamulumye nnyo bambi kubanga yadde alina essuubi ng'amanyi nti agloria anaawona naye byagaanye byagaanye bambi kitalo nnyo kya gloria. Subscribe button again, Nikade. Mwira.